Omukyalo ono ng'ava ku bwasipiika wa Paalamenti yayina embiranye n'omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni oluvannyuma olw'okuvaayo n'ayasanguza ebyama ku nsimbi ezaali eza COVID-19 abantu ze baali basonda newa ebintu abantu bye baleeta gye byalaga. Wano waliwo olutalo olw'amaanyi olw'ensonga nti omukyalo ono Rebecca alitwala Kadaga yali atandise ofunamu omutima ogw'opozinga mukamawe Jeno Museveni. Naye ebyo na nga bigenda maaso omukyalo ono bamusako akazito okukakananga bamulemeseza okuddamu okubeera speaker ne balonda Jacob Olanya era nga Jeno Museveni bwe yali alagidde era naye twamanya ebyamutuukako. Naye ekikulu eky'olunaku olwaleero kwe kuba nti ate mwatu banna Uganda abamu bavuddeyo ne batandika okwebuuza ekyatuuka ku speaker waabwe. Kino kyaddiridde olw'ebyo ebigenda maaso essaawa zino mu Paalamenti eby'omukyala speaker Anita Among okubanga ate mwatu aze avulubanya ensimbi empitirivu ez'omuwi w'omusolo nga zonna azeemaliramu. Ekyo ne kireetera abantu okujjukira Kadaga engeri gye yali atambuzaamu Paalamenti ye n'ababaka engeri gye yali abakwatamu. Naye ebyo nanga bigenda maaso abantu nga beebuuza ki ekyatuuka ku speaker waffe Rebecca Kadaga omukyala nga aggwaawo. Abantu abamu bavuddeyo nga bagamba nti omukyalo ono bamuwa obutwa ate mwatu abamu ne bavaayo ne bagamba nti Rebecca alitwala Kadaga ali mu kukaddiwa nti emyaka gyegyo. Naye ekituufu kyo kiri nti omukyala ne waba ali mu kukaddiwa tuyinza gamba nti ayinza ofaanana bw'ati speaker eyali omunyirivu ati yadde ekituufu akaddiwa naye tayinza tuuka ku ssa lino. PROJOURN Media osobola tuwendooza yo kuki ekyatuuka ku mukyalo ono Rebecca alitwala Kadaga. Omukyala abamu gwe bavuddeyo ne bagamba nti bayinza okugezaako okumunafuya mubiri gwe naye tebasobola kujjawo bwongo mukyalo ono bwayina. PROJOURN Media.